Omukolo gagadde ogugalawo empaka za program Awakula Ennume ebirawo buli lwokusatu n'olwokuna wano ku mpewo za Delta TV Tukole ez'omwaka 2023 olwaleero guyindidde wano mu kibangirizi kya Delta TV Tukole. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omuli abakulembeze ab'ennono okuli Oweekitiibwa Christine Mugera, omukulu w'ekika ky'omutima omusajji, omutaka Nakirembeka, Enginiya Alan Waligo, omutaka Kayira Gajule, omukulu w'ekika ky'Embogo era nga yabadde omugenyi omukulu, abakulembeze okuva mu gavumenti eya wakati, abakozi ba Delta TV nga bakulembeddwa musenkulu wa Delta TV Haji Abe Mchibi Nkaga. Gazole kero kuwela sawa mwendeza kaongezi. Programa Awakula Ennume simbude na bavunkanyi batano. Okulikalisa Gonza Gamobeja. Nakanja ko Airo Mizo kufakala na Msecondary School. Kayondo Livingstone. Nsobia George William. Kusasebuma Edward. Banechidiride. Kwambalagana na bibuzo ngabulijo. Omubadde byobuwangwa. Ennono. Ebyafaayo n'ebirala. Okukwata obutambi kisoko, naye gwe mpa amakulu gaakyo. Sebo okukwata obutambi otyo kitegeeza omuntu okwetegereza ebigenda mu maaso. Kyerondera Kayondo Livingstone. Sebo ekisoko ekyo kitegeeza kulumwa nnyo nnyo. Ye obubonero obutudde bubiri. Njagala ompeeyo engeri ssatu. Ssatu zokka. Yes sebo. Engeri ekifaananyi kyo bwe kituuka eri abatulaba. Sebo okusookera ddala abaami bali abali ku biri ebyuma bikalimagezi bakwata ekifaananyi kyange. Oluvannyuma lw'okikwata ekifaananyi kyange kituuka mu byuma ebisunsuzi. We kituuka mu byuma ebisunsuzi nekigenda mu bbanga nekituuka butereevu ku lutimbe lw'omulabi wa Delta. Kale lekera awo obubonero mbukuwadde. Ebibuuzo bano bakira bibeegaana olwo bakyerondera ne babiwuuta buva era nga wabadde ovaawo mpitewo mu mpaka zino ng'abavunkanyi bataano basitaana okuwangula ekyapa ky'ettaka. Mukulu Nsobya wangise wuliriza. Yes, omukulu Magogo ye mukulembeze wa fufa. Yes sir. Wetwogerera bino. Yes sir. Yasikirani. Sebo omukulu Magogo yasikira Lawrence Mulindwa. Kale obubonero obutuuse kuluno. Oluvannyuma lw'okumeggana n'ebibuuzo ssaabawandiisi w'empaka zino Professor Sempeke John asomye ebivudde mu kuvunkana okusoosa okw'omwaka 2023 wano ku Delta TV Tukole. Sebuma Edward okuŋŋaanyiza obubonero 28 ku nkaaga. Kalisa Gonza Mubeja nakuŋŋaanya obubonero 12 ku nkaaga. Nsobya George kojja wange nakuŋŋaanya obubonero 26 ku nkaaga. Nakanjako Aira nakuŋŋaanya 61 ku nkaaga. 61 ku nkaaga. Tugenze ku Kayondo Livingstone nakuŋŋaanya obubonero 79 ku nkaaga. Oluvannyuma ssaabalamuzi w'empaka zino Salongo Lusiba Jimmy alangiridde Kayondo Livingstone ng'asaabavunkanyi wa program Awakula Ennume era akutte ekifo ekisooka bw'akulembedde n'obubonero obusukkulumye okuwa bannaabwe n'addirirwawo Miss Nakanjako Aira okuva ku Kalanamu Secondary School. Oye Kayondo Livingstone bwe yeerwanyerwanyeko ne yeefubako n'avaayo n'obubonero 79. Nakanjako Aira yeddira nkima akabbiro ka mukuukulu omwana oyo yeerwanyeeko n'afuna obubonero 61 ku bubonero 6. Omwami Sebuma Edward eyazze n'engabo wano nga yeekalakaasa yeerwanyerwanyeeko n'afuna obubonero 28 ku bubonero 6 bw'atyo n'akwata ekifo ekyokusatu. Haji Abe Mchibi Nkaga
senkulu wa Delta TV Tukole yebaziza bayiya ba programu eno nategeza ngeno bwegenda okuyambako mu kutumbula embeera z'abavubuka. Njagala okwebaza abakozi bonna abakoze ennyo okulaba programu eno ebeera yatene mu bantu. Wano ku Delta tulowooza nti omuntu osobola okukulaakulana ng'oli mu lulimi lwo, okukozesa olulimi lwo n'ogaggawala oba okukozesa olulimi lwo n'obuwangwa ne tufunamu. Abavubuka tubasoosowaza nnyo wano, kale abantu bano bonna tubagaliza mikisa, n'abasobodde okuwangula tetujja kuba tutuukiriza ekyo Delta TV kyeyagala ekyaki ekyokukola. Omukulu w'ekika ky'omutima omusajji omutaka Nakirembeka Enginiya Alan Waligo yebazizza Delta TV olw'okutumbula olulimi Oluganda, bw'atyo n'ategeeza ng'olulimi luno bwe lulina okukuumibwa. Baza nesekwebaza yenna Delta TV olw'akaweefube ow'okutumbula olulimi lwaffe Oluganda. Mwebale nnyo, mwebalege. Njagala okubakakasa abazzukulu mwenna nti olulimi lyeggwanga. Olulimi kyeki? Lyeggwanga. Kasita olulimi munaalekera okulwogera n'okuluwandiika n'okulutegeera, olwo eggwanga lyaffe nga tulifuuwa mu ki? Mu ŋŋombe. N'olwekyo ekigenda mu maaso wano mukyongeremu nnyo amaanyi wano n'awalala wonna. Omutaka Kayira Gajule era abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno, naye asabye okunyweza olulimi Oluganda kiyambeko mu kukuuma ennono mu Bwakabaka. N'olwekyo mmwe abali wano mbasaba olulimi mulunyweze, mbasaba olulimi mulwagale, nsaba olulimi tulukozese, nsaba olulimi tulukuume, olulimi lwaffe lwe tujja okutugenda mu maaso nga n'Obwakabaka weebuli n'Obuganda weebuli. Omutakira yebazizza Delta TV olw'okuba omukisa enteekateeka oba pulogulaamu ez'obuwangwa. Ku lwange nga Omutaka Kayira Gajule nja okwebaza Delta TV okutwalira wamu olw'okutuwa omukisa ng'abataka okuteekako pulogulaamu zaffe. Manya ebifa mu kikaakyo pulogulaamu ezo zaatambula bulungi mwebyo ebika ebyatuukibwamu, era abazzukulu baffe bamanyi bingi nga bakisinziira ku Delta TV. Oluvannyuma abawangiza okuviira ddala Kayondo Livingstone akutte ekisoka bakwasiddwa omugenyi omukulu Omutaka Kayira Gajule ebirabo eby'enjawulo, nga Kayondo Livingstone akwasiddwa ekyapa ate n'abavunkanya abalala ne bakwasibwa ebirabo byabwe. Kati olw'ebifaananyi oyo yesobya George nti gwe muvunkanyi akutte ekifo iyo ni ya sente emu ate ne TV ey'olubaati ne TV iye nsaba omulangira ndawula. Empaka zino eza pulogulaamu Awakula Ennume ez'omwaka 2023 zikomekerezeddwa olwaleero ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno nga ziwanguddwa Kayondo Livingstone. Lubega Sadati, Delta TV amasukkulu.